abagole baddayo okukyusa engoye era mukomawo omugole omukyala yaddira mu gauni endala eya white ate ye omusajja n'ayambala esuit ya purple n'empale ya black okono n'asibirako etai ya maroon era ne bagattibwako omuyimbi Haruna mu Mbiru nga maliriza kuluno begatibwako omuyimbi Sabwa na Toro erono yachamula abagole kosa n'abagenyi baabwe ngera bola bawo Chemuliko, bagira mio ya mifubitizi, okuluma chibata salonga chibadewo, kakashini. Baba wana kugeya, banange wanogeya woshi, banabasaja bako la kasha. Mwakole mikwano tuwa kankanya, golenge la waliba na dini, bachitafe mkato onda tulina bo, banabi ya mfuzi mwurishika. Lenge la bakula kuva wa mutanda abagala kabaka wa mwemu wage masomo jirukobela na tamoko akaluluka saba saja kabaka wakuteka mwaka nari wana bano aba aseno asena kalulu sika ulida asena kalulu sika ulida mani ya mikono jamwejiriwa tuagala kuva la mama sanyuka umana wama ndi atari umanga koku mbunza tamanyi nkukunyi kawa wense kele kabibere viku Kwenye mbanga muku wa mungala wanayi Mama tujanja wazidari Saseta webera na we Mukole nyoru janja musuka we mwandiko Omwana webandi atalu mwanga kukumbunza Tamanyi kukunye
nyika wawense keleka bibere biku entunule kulaga nti notasi mwanga kuwade kungolo tamanyi bwe baliana mayuni gana gaitwa amakupa bagamba oyo muntu yali ebibala mulango nsusu waka basoka ne bagabula abagole baffe bonna n'emperekeze oluvannyuma ne bagabula abazadde kosa n'abagenyi abali bayitiddwa ng'era bw'olaba.